Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Ate bwe anti sola genda kwa watabadde nyini ekyo kati tonyimeyo mboozi ki nifaola naye mbaolenka naiti wadde ki oleka kusula muzibu kale kati kamala okunaaba togenda kunaaba obawaze onaabi ngaakamene kakuba ndabudduka sipiidi 10 akameme nga kakuba sipiidi kiki mukwano gwewala akafuba mpulira ali mu kisenge kyo naye mpulira ekitawamubuseko mwaddeko ubundi ku ddagala lyetere okuwa enkoko eryenkoko yalinakola obulungi antiisa aba manyi waziwazeko omulyango nobukala obulungi obukala obulungi anyway kakati tugenda okukola ndowooza okuyisa ebintu bino mbufunze obutakutataganya kwebakako nange nsobola okwebaka bulungi kuba enkyankeera ku mirimu kange nensule mu ddiiro webake wano bulungi mu mansioni yo kisimama ngaovudde mu mbeera wano wabadde just mbadde nteesa buteesa nange nteesa tusula mu nnimiro tuswaleko omugenyi waali omugenyi waali anamanya nti waliwo ekibaddewo era ne bwe tubeera eno tunakuba mpiri senge babulaze
gwasobye buli kadde nyowa kati ndi wano naawe oli awo kiki ekikutuuseeko oba ndi abantu gwe omuzungu wali omusezi omweru onnange tomanya nti nga ndi abantu kuba kati buli wenzijjo kati oyagala kudduka kugenda mu ddiiro ekisenge kigaziira obuliri bugazi tusobola okwebakako ffenna tujjako kati kandabe ekyokukola kanziri kale nkulinze asobola kundabako leero kuba singa amaanyi bingi era okulira ndina mu kitanda mwebasi negwe naawe ebintu lwaki olina atabisiibyasi gwe byagala nze nkolonja endo matinoze nkubuulire ebyo ebintu bya sinanga siriiko oba sinanga nzire ewaka nze mbikonje mbeera njagala mbeere n'omusajja nga tuli siriasi nga tumanyi nti ogenda kumpa simuteeke mu maka oba toyagala kuwasa naye nkuwayira ebintu by'okugirambwa ate tujjangu n'obikwata nzija kimale nzire ewaka bikowa ebeeka byebintu asana okungaza ebyokutambula teeka mu maka tuwule nzitulinge ekiba emikono gyange abasinga bonna bafumbiddwa balina abasajja batudde mu maka lidiyo ono lidiya erijja jjukira nze musingako n'obukulu ayina omusajja we balina ssente omusajja amwagala anti gwe byo byenkugambako nteeka ewaka ng'omuyamba ngu tujja kubyogerako tujja paka ddi naye sooka onteereko ezo ssente ekyanka eri mu ddwaliro ompenyezaayi katonda mba nina okunywa ennyo I love you too. Towerabira anti oteekako n'ensajjayo n'ez'omusolo ifreeze oba ina ebyeddwaliro naye kati byakyuse kale hani love you too. Bye. Kakati
Kati wano wali abanja mu neddiya wano tusuze mu kisenge babiri oba kitegeera tusuze mu kisenge babiri siyagamba nti okusuza eri nsuze eno osegali olina buzibu ki ali kunjoke sina buzibu bwona Jemba olina emyaka ena mama wange yagala ogyembulira simanyi olabikanga omuntu ategeera omuntu omukulu naye kirabika si bwe kimu nkozikalira onotusuza mu kisenge nezise kati omufaliso ogwokubiri gubadde gwetaagisa wano wabadde tewakumala nze nsuba neetoloola kyangu weetooloolere kunze ate kati awo wajja kubanga wali hamu okitegeera nze beino bwenziri nekulungula lwaki tojja ne weetoololera kunze kati wajja kubawo hamu wajja mba ngaatomera hamu olusozi hamu zijja kumala ensozi ojja ziwalanga kyekikujja eri n'obufaliso gyozunga n'obufaliso mbu weebake wekka ogenda kwebaka waneeno wano najja kukolawo kimazima ddala ngumiikiriza ebbanga ddene ntuuse kati nkooye bw'oba oyagala ntambula enveewo nakyo kisoboka netambula nenkuviira ninga yajja okulya obuli waneeno nze ssebo najja kulya nakuliibwa wano kulya nakuliibwa oba tosobola kundya ngenda kutambula nze nkwate kubunyinde ewaffe bintamye abantu abatulaba mukulu balowooza bannange Jemba yafuna omukazi naye ng'obuzibu bwennina tebabumanyi wajja kuliibwa kati weebuza kyamagezi Jemba ekituufu emyaka emeka gy'olina kuba ndabiga ddala oba oli muto ntambuza gwa 40 okaddiye bukaddiyi bwongo bukooye kiki kyotategeera kiki ngezezaako buli kimu okulaga nti biremye ebirambe ngunfumita byakumuku kati nze kugamba ekyo wansi we watakola kiki buli kimu newengezaako okukeberawo ng'ana oliko ki oba tonjagala ngamba nkuviire neme kubeera waneeno kulira njagala gojjo waneeno kati wawasa kojjaawo omukubira omugamba ekyo byasobola okugamba nze ngenda bikugamba naye kyemaze olaba kirabika nekyubi mwali mumuwaliriza ko wali toyagala ani mujja wange kitegeeza akyali mujja akyali mujja wange simanyi ogenda n'omulaba nga simanyi bw'okomawo eno ng'okooye toyagala nakwebaka nawe kati gwabireeta nze saagala kuyomba naawe naye oli mukundeetera okwogera ebintu bye siina nakwogera kubanga gwe buli kimu olaba oyagala bakugambe nti kino kyenjagala oyagala nkikugambe bwe batyo olinga atalina kyosobola kukolawo yitawo wano bwebala nze yowansi sigenda kwebaka oba toyagala ŋŋamba nze nkeera ku makya na mukwano gwange tutambule tukuviire olete gwoyagala okubeera wano si bwe otuuse naawe mama namugamba bwenga otuuse ewala otuuse n'okuleeta waneeno omufaliso nga ne guno weeguli omunene bwe guti weebakawo olwokuba kyagala kwebaka nange okisusiza mukwano obuwombeefu obwekitabo kizikiriza nkuye kukojja webake kanebake iyo pia webake naye nkya kumakya kwata genda nkooye ngezezaako ekimala saagala nakutulungi
Genda. Simanyi okyaliwo. bikusoberera kati olaba eno Uganda ekintu ekyalina okubeera waggulu kiri wansi eri bweti eri upside down ate kirina okubeera wansi gyekiriwo kati tunuulira ebiri mu ssiku esawa ozwati natuseyo nezijadde mukyalo n'omukyala anti ali lubuto ebimunyira lindako kuza kuno ndiko nkikiriki sokoleke kulikayo ya security mukama katono nenze nanfuulako pulezidenti omulundi olunaku olwo okola ki eno Uganda yonna bujja enguudo zonna nzimbe wetutunulira okimanye Kampala abantu bonna basiibye bagaddewo nze ekinyiiza nti no oyinza okukkirira eno wansi downtown nga yonna bagaddewo si bugenda okwambuka eno embwa z'eno waggulu eno nakasero nga zo ziri mu kkono ate nga bonna basuubuzi bonna bali basuubuzi kati n'ogamba bano banyigirizaako bamu n'abamu oba n'otunuulira simanya mbalala bo bagudde naye n'atamanya nti n'ebintu ebiri mu kibuga byonna bikutwalira mu musolo waliwo embalala yagambye nti bo tebalina mukulembeza abakulemberamu kwekalakaasa kati okwekalakaasa ekintu olwo bakitaddewo kiri jeno musolo gwe ow'embalala osuubula Kampala ebintu bijja ow'ejjinja naawe obijja Kampala kati olinda otya omukulembeze okugamba nti nno mwekalakaase ebintu birinnye nnyo nga naawe ebintu obirina kiro ya sukaali etunda sente mmeka e Kampala zetatunda mpala byebimu ogamba neweebuunya nga bakinaddukiddeko eno oba olina okuddu kati okyambuuza lwaki oli mukyalo alwakuba teguwavaayo ddakali naye kakati ndowooza bwe biggwera bino tulina tugenda era tugenda bugenzi kuba nze mbadde nyina ebyonsuubiwamu waliwo kye nalinziza okufata naye bikitayiro zeemu ebintu kintu kya mutima nze nyina engeri gye njagala nkikunaye naye endayira gye walayira n'obusungu bwe walina nkakasa nti wakitaka badde ku kyalo waliwo omwana w'omukazi ali ku kyalo eyali amenvu obuto nadde nasazeewo mwesonyiwe naye kigambo kati owulira oyagala kudda si kuwulira wabula nazzeemu era kwe kusanga ntudde wano mulinda talina ssimu ali awo ye ali ordinary olina munoonya bunoonya kati nga nze amumanyi munda ne kungulu mumanyi ne bwe mulabira eri mba mutegeera ntioni kati lina ekkubo waatera okuyita buli lunaku buli mukyalo oyo alayika mulungi nnyo olaba obeemerako ekyenkanidde awo oli omukazi kale kugamba Katonda ndowooza bwe yali amutonda